Gwe kutegeeza gwe bayita Lucky Dube olunaku olwajjo nga 18 omwezi ogwokumi 27 lwe basobola okuba ate nga bamukuba amasasi omukulu gwe bayita Lucky Dube. Olunaku olwajjo gyaweza emyaka 13 bukyanga afa omukulu oyo, era nga ebikujjuko bikyagenda ddala mu maaso nnyo e South Africa ne Jamaica, Ethiopia, okuba ate nga bakuza okujjukira omukulu oyo gwe bayita Lucky Dube. Y'omu ku basajja abasobola okuba tebatandika gye bayita Rastafarian movement e South Africa ng'ali ku myaka 18 gyokka yasobola okuba ate ng'akitambuza. Wano mu Uganda yali mukyaze wa yali mukyaze buli kadde, era emirundi ng'etaano yasobola okuba ate ng'ajjako mu Uganda. Abajjukira obulungi, Lucky Dube yajja omwaka gwa 95 ogwasookera ddala, mwaka gwa 1996, 1997, mwaka gwa 2002 esatu. Omukulu gwe bayita Lucky Dube gwengenda okuba ate nga nkutegeeza kati nnyo osobola okuba ate nga omanya embeera gwesobola okuba ate nga etambula. Omukulu ono Lucky Dube yazaalibwa nga 3 omwezi ogwa August 1964, era ng'asobola okuba ate nga alikodinga album 22 ezaali mu lulimi Oluzulu, waliwo Olungereza n'olulimi olunansi olw'e South Africa. Yasobola okuba ate nga alikodinga ennyimba, era nga mubyafaayo bya South Africa y'omu ku bayimbi abasingira ddala okutunda nga bayimba reggae music owa Africa. Okuva mu Africa nasobola okuba ate nga yasala ensalo, nasobola okuba ate yayingira e Jamaica, America yonna, era mu myaka 25 gyasobola okuba ate nga gitambula, omukulu ono yasobola okuba ate nga ayingira ebyafaayo, era ebyafaayo bikyaliwo akadde kano. Omusajja asinga okukuba reggae music ng'ava Afirika, waliyo omulala? Omunywanyi ono yazaalibwa ku kyalo bakiyita Emeron, side eyo gye bayita Mpumalanga province. Abategeera province ezo e South Africa, nga omanyi waliwo province ziri 9, zi Pretoria, waliwo Gauteng province, nyingi nyo ezisobodde okuba ate nga bangi nnyo abantu basobola okuba ate nga bawangalira. Omukulu ono okuzaalibwa Philip Lucky Philip Dube, era nga yakula ne jjajjaawe olw'embeera nti bazadde be bayawukana, baali tebannamuzaala. Abazadde be nasobola okuba ate nga bayawukana obudde obwo, era maama we yasobola okuba ate nga atoba n'omukulu gwe bayita Lucky Dube. Awo nno maama we yamuzaalira kwe kuba ate nga mutuuma erinnya lye bayita Lucky, olw'embeera nti yali agezezzaako budde bungi, emyaka n'emyaka, ng'ayagala okuba ate ng'azaala, naye ng'embuto zivaamu buvi, era omwana oyo mulaba ng'ekyamagero. Era obudde basobola okuba ate nga butambula, n'asobola okuba ate yamuteeka ewa jjajjaawe, n'akulira ewa jjajjaawe. Era Lucky Dube waba waliwo interview asobola okuba ate ng'ayogera n'agamba nti jjajjaawe yamukola ebyenjawulo okuba ate nga yafuuka ow'enjawulo. Obulamu bwonna bwe yasobola okuba ate ng'atambuza yabirabayanga ku jjajjaawe omukyala yasobola okuba ate ng'amuyamba, gwe bayitanga Saala. Lucky Dube yazaalibwa ne baganda be babiri gwe bayita Thunder ne Patrick, era obudde obwasobola okuba ate ng'atambula yasobola okuba ate ng'asomako, era ng'ali musajja mukozi. Ekintu ky'endongo yakitandika mu baji bayita Skyway Band. Awo nno yasobola okuba ate ng'atandikira mpola mpola. Ku myaka 18 n'atandika ekibiina kye bayita Rastafarian movement. Abategeera ebibiina by'abalasita ebyo, bw'oba ogamba Rastafarian movement, awo mba ntegeeza Ethiopia. Abajjukira omukulu gwe bayita Haile Selassie, Ethiopia eyo abalasita gye basobola okuba ate nga basibuka. Ng'oyinza okugamba nti abalasita bava Jamaica, nedda, bava wano mu Afirika, ensi bagiyita Ethiopia. Omusajja gwe bayita Haile Selassie yasobola okuba ate nga akitandika mu mbeera eyo, wabula nga e Jamaica yasobola okuba ate nga kitinkira ennyo embeera. Nga bwe kutegeeza, ku myaka 18 omukulu gwe bayita Lucky Dube yasobola okuba ate nga yeyunga ku muganda gwe bayita muganda we yayina ekibiina kye bayita The Love Brothers. Basobola okuba ate nga beegatta mpola mpola, era music gwe baali bakuba obudde obwo yali kadonkamu owedda owaabwe, era ng'ali mu lulimi lwe bayita Oluzulu n'ennimi zaabwe ezeeyo, naye nga tannayingira kintu kye bayita reggae music. Omukulu ono gwekutegeezako gwe bayita Lucky Dube ng'asobodde okuba ate ng'atambuza ekintu, basobola okuba ate nga bamiitinga omusajja eyalina record company gye bayita Till Record Company, akadde kano bagiyita Gal Record Company. Basobola okuba ate nga bagikuza mpola mpola. Lucky Dube obudde obwo yasobola okuba ate ng'atambuza ekintu, yali yeeyita Lucky Dube and Super Soul, nga bwe yeeyita mpola mpola amannya ago. Wabula we yasobola okuba ate ng'afulumiza album eyokutaano, waliwo producer oba sound engineer yasobola okuba ate ng'amuwa ekirowoozo n'agamba nti lwaki tokozesa erinnya lye bayita Lucky Dube lyokka, abantu bajja kutegeera. Awo ne yamuwera n'ekirowoozo n'agamba nti atandike ekintu kye bayita reggae music, era ku album eyokutaano awo yasobola okuba ate ng'atandika reggae music. Naye nga mu kusookera ddala Lucky Dube yali akuba kadongo kamu owe South Africa oba munnansi oweeyo. Awo ne bwasobola okuba ate ng'afuna ekirowoozo kukopa abasajja nga bayita aba Peter Tosh, Jim Cliff, basobola okuba tebakitambuza obudde obwo, n'akopa abasajja ba Jamaica n'atandika ekintu kye bayita reggae music. Album eyokutaano eyo yasobola okuba ate ng'etambula ddala bulungi nnyo. Mwaka 1984 Yasobola okuba ate ng'afulumya alubamu eyali ey'ekitundu eh, gye baali bayita Rastas Never Die. Alubamu eno teyatambula nnyo olw'embeera nti apartheid, obusosoze mu mawanga eh, abakabulu e South Africa bwali bungi nnyo, era omwaka ogwadda gwa mwaka gwa 1985 alubamu eyo basobola okuba ate nga bagibaninga olw'embeera yali asonga ku nsobi ezaabo abakabulu ze baali bakola ku bannansi ab'e South Africa. Omukulu gwe nkutegeezako, era waliwo n'oluyimba lwe bayita War and Crime lwasobola okuba ate nga lwamuzayira ebitukulu. Omukulu ono era baali bagenda kuba ate nga bamusiba. Lucky Dube gwe nkutegeezako, mwaka 1985 yasobola okuba ate nga afulumya gye bayita Think About Children, olw'embeera nti akadde ako abakabbulu baali beeyisa embeera etali wadde tali nnungi. Era awo mwaka 1989 yasobola okuba ate nga afuna wa gye bayita OKTV Awards ku kayimba ke bayita Prisoner. Wano oluyimba ne bayita House of Exile lwasobola okuba temukolera ebirungi bingi nnyo. Mwaka gwa 1993 yafulumya gye bayita Victims, albamu eyo yatambulira ddala. Mwaka gwa 1995 asobola okuba ate nga bamuwa contract bannaffe aba Motown ne basobola okuba tebamusayininga akayimba ke bayita Trinity. Albamu eyo yasobola okuba ate nga etambula, begatta ne batava aba Tab Records ne basobola okuba ate nga yafulumya ddala bulungi nnyo. 1996 albamu eyo gye bayita Reggae Business yasobola okuba ate nga bagiwanikira ddala ne bagamba nti mu Africa yesingira ddala, yesinga okuba ate ng'etunda paka akadde kano yasobola okuba ate ng'ekitambuza. Gwekutegeezaako ye mukulu Lucky Dube. Era albamu ezasobola okuba ate nga zeeyongera, albamu nga ssatu, yasobola okuba ate nga bwawadi bonna e South Africa basobola okuba ate nga baleeta, omukulu Lucky Dube tasobola okuba ate nga bulabamu bonna yabutwala. Buli awadi yonna eya reggae nga bagitekeka eyali mu Afirika, ye yali aziwangula yeka. Omukulu egwekutegeezaako, mwaka gwa mwaka gwa 2007 nga 18 Okitoba, omukulu ono yali azzaayo abaana be, yali abatwalako ewa uncle waabwe basobole okuba ate nga bawummulako mpola mpola. Baali babiri ku baana omusanvu balina Lucky Dube. Awo nno abasajja abatamanya ŋŋamba gye basobola okuba ate nga bava, abamu bagamba nti baali babbi ba mmotoka, baali baagala emmotoka gye bayita Kiso 300C yali ey'ebbeeyi. Abakubi bano, abakulu bano abasobola okuba nti bakuba amasasi, batabateeka mu kkooti, bagamba nti baali bamanyi nti basse mu Nigeria, tebamanya nti bagenda basse Lucky Dube. Era bategeeza nti nga yali Lucky Dube baali badde tebayinza kumutta ne binye basobola okuba ate nga bitambula. Baali bagamba nti Lucky Dube obudde bwe yali ayagala okuba ate nga yeesimbawo, ne basobola okuba ate nga bamumaze emmere ewooma. Lucky Dube bamukuba amasasi abiri. Awo nno yali addukadduka kwe kuba ate nga atomere omuti, awo nno weyasobola okuba ate nga akalira emmotoka nga teyasanga muti, oba oli awo yali badde abavaamu ababbi b'emmotoka abo abasobola okuba tebamukuba amasasi Lucky Dube. Era nga bangi yo basobola okuba ku bataano abo basobola okuba tebabasiba, abasatu ne basobola okuba ate nga basonyiyibwa, ababiri baali badduse. Wabula akadde kano bagamba nti babasiba amayisa akadde kano mu South Africa. Omukulu gwe kutegeezako gwe bayita Lucky Dube, abamujjukira obulungi, nkutegeeza oluyimba lwo lwasobola okuba ate nga lusembayo, Different Colors, lwasobola okuba ate nga lusembayo, wadde nga nyingi zibasobola okuba ate bafulumya nga ziwedde ng'amaze okuba ate nga afa, nyingi nnyo zisobola okuba ate nga afulumya. Ku 075688 emyaka 13, sooka otubuulire mu Afirika ani reggae music gwe reggae musician gwe mulinawo asinga okikuba akadde kano? Tulinawo Bebe Cool, tulinawo ani, Maddox. Sooka ombulye ku 0756 reggae music. Aya basi sebo. Sentinale abalike gye balikuba. Kale papa. Nze Lorenzo Kapale Kakuto Kabaale. Esebo. Omukulu akyasinze mu Uganda wano. Ah, ah, Africa. Africa. Abeera Bebe Cool. Yakawangula award mmeka eza reggae music? Aya basi sebo. Webale kutuweereza. Kale papa. Amannya Ssemanda omuzimbi ekiseera. Wabula ddala nnyo. Sinamulaba leero kati akikuba ennyo. Kale kale sebo, halo. Abanike. Agamba atya? Alistede agamba atya Abanike? Listede. Webale kuweereza ggwanga mwana wa maama. Kale boss. Abamuyita promota Kagwa Simon Kaizi munnakyalo. Abanike, ebyaddala kati essaawa zino tuyinza kugamba nti Bebe Cool, wabula tulina Maddox kati. Maddox. Maddox Sematimba kangambe nti yatukwatiridde mu Afirika wano. Sigadde promota Kagwa. Aya basi. Maddox yabakwatiridde. Wano mu Uganda Maddox yagamba studio zaawo teziyinza mukolera nnyimba, alina kuddayo Sweden, ate baali bamubaninga okudda e Sweden myaka nga 10. Ennyimba ze yakomako ze mumanyi akadde kano, olowooza lwaki tazzaako nnyimba? Studio z'omu Uganda yazizalawa. Maddox omumanyi?